Ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'e10 omwaka guno, Namasole Namusokero Vince Mazinga, maama wa Kamuswaga w'Ekkooki, Apollo Sansa Kabumbuli, yava mu bulamu bw'ensi eno. Olwaleero lweziweze ennaku 9 ng'atubuze ku maaso. Mu nnono ya kuno, okubagiza omuntu aviiriddwako omuntu w'ekyattendo, era olwaleero jjajja w'Obuyisiraamu, Omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu, asisinkanye Kamuswaga okumusaasira olw'okuviibwako nnyina. Ensisinkano yaabwe ebadde kitovu kiwaguzi mu Busireyo mu Maserengeta, era wano Nakibinge wasabidde bannayuganda nti basaanidde okwettanira ennyo ebibagatta okusinga okunaawuuza ebireetawo enjawukana. Oluganda n'omukwano byokka bye bijja okutambuza Uganda yaffe ne Buganda yaffe. Ebintu byonna twettanira ennyo ebyo ebitugatta okusinga ebitwawula. Agamba nti omukwano n'enkolagana eriwo wakati waabwe eviira ddala eyo mu gy'ekyenda nga kale empawo ayinza kugyabuluzaamu. Kwe kwebaza enkolagana gye tubadde naawe ebbanga ggwanvu okuva mu myaka gy'ekyenda gye twava okukwatagana n'okutuusa olwaleero tubadde tutambulira wamu. Kamuswaga, Apollo Sansa Kabumbuli, agambye nti okugenyiwala kw'Omulangira Nakibinge ewuwe asasudde ebbanja. Neewuunyiza nnyo kubanga buli mulangira mukulu nnyo mu Buganda ne mu Uganda okulaba nti wafunye ekirowoozo okujja kunkobageza maama. Kintu kya muwendo nnyo era osasudde ebbanja lyetubadde nalyo. Omumyuka wa Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Twaka Awaase Kigongo akkaatirizza obukulu bw'abantu okubagiza bannaabwe naddala nga tebaasobola kuziika. Omuntu bw'afiirwa kikakata ogenda n'okubagiza bw'oba tewasobola kukola ki kuziika. Namasole Namusokero Vince Mazinga yaziikibwa Sabbiiti ewedde nga Mukama yamuyitira ku myaka 71 egy'obukulu.